Ewaswa, Emmanuel, webale nnyo okubanga mutugoberera nsuubira muli bulungi obulamu bugamba butya mbalamusizaako ne mbatumirako mwenna. Rose Constructions ku 0788875 bakola ku byokuzimba kuba plan za mayumba n'ebirala. Njagala tutandikireko ku nsonga zino wammanga. Anoonya ku Facebook Waswa Emmanuel. Genda like nge page yange, Facebook page yo like nge nnyo. Omukulu omugenzi kati Sheikh Nuhu Muzzatabate ebyobugagga byaleka ku nsi birese obuzibu era nga waliwo obutakkaanya bungi nnyo bungi ddala obutakkaanya buno buva ku ssente Sheikh Muzzata n'ebintu byalese obutakkaanya buno buli naddala ku bakyala babiri okuli Kulthum Nabunnya omukyala owookubiri alina omwana omusesanga nsaako n'omukyala Amina Mujirita eyasooka oba mukyala mukulu era nga obutakkaanya bungi nnyo obuli maka to an extent nti mukyala Kulthum batusobola okumugoba ewaka mu maka ga Seeka. Obutakkaanya bwe buva bombi bana bakyala tebabadde mu maka ga Seeka. Kulthum Nabunnya yali yanoba emyezi esatu egiyise emabega olw'obutakkaanya obwali mu bufumbo wakati we ne Seeka, Seeka Muzzata. So atugenda okumaliriza nga Seeka wafiridde nga Nabunnya taliye waka naye ng'enteekateeka zibaddewo nga bamaseeka abakulu baagala batabaganye Seeka ono ne mukyala muto mukyala Kulthum. Kakati nno munnange abantu baagyagadde okumanya byabugagga ki bino ebireese endooliito ebireese embirigo. Ekyobugagga ekisooka ku bimu ku byobugagga Seeka Muzzata byalese ku nsi ennyumba ya Keti Farao Amina Mujirita gy'agamba nti agyetaaga erina kuba y'abaana be kuba akalaiminga agamba nti ennyumba eno yagiteekako ssente ze era yagizimba ne Muzzata newankubadde omukyala Kulthum naye agamba nti ate biri mu nnyumba byonna n'ebisembyeyo yabadde abikola oba okitegeera ekyo kimu. Ekyokubiri mujja kunzikiza ebimu bisomeko wano kubanga bingi byakusoma n'okwekenneenyamuko. Mu bimu ku bintu Seeka Muzzata byalise ekigogwa alina ettaka yiika 10 era nga kuno kuliko ekijja kya famire kye yasengula 2015 wano yagula emyaka 22 egiyise ng'ekigendererwa kyali kyakulundirako n'okulimirako. Eyo gye bamuziise alinayo ettaka yiika 10 kwe bamuziise kuliko ekijja ejjukira initially babali babaziika kazo n'agulayo mu kyalo n'ategekayo n'asengula ekijja n'akiteeka eyo era gy'abadde asinziira ettaka gye liri yaliteekako famire ate n'abadde alimirako n'okukolerako ebibye. Then ng'ovuddawo ku ttaka eryo kwennyini ly'ekigogwa kuno kuliko ekiyumba ky'enkoko ekinene ddala okusinza ku bivaayo abakozi bategeeza nti ekiyumba kino kibadde kiwezaamu enkoko 1,000 newankubadde Seeka waafiridde enkoko abadde yazitunze obanga yazitunda nga asigaza ayagala kuzaamu mu Januari ono 2021 nga ayagala zizeewo enkoko era nga balina enteekateeka ez'okuzaawo enkoko 1,000 n'ekitundu. Ekyokusatu mu kifo kino kyekimu kino kuliko endokwa za kalitunsi z'abadde atunda nga zikuze waafiridde nga alina endokwa 1,000 z'abadde yakaleeta kalitunsi emitemu gitegeera abadde akola nasale beds ez'okubanga a transplantinga n'okusimbirako endokwa za kalitunsi era nga abadde awezaako endokwa 1,000 omuntu okubanga alina kalitunsi emiti 1,000 tegiba mitono giba miyitirivu nnyo nga bw'okiwulira bwe gutebe guli ogw'omukyalo ogw'omukulu ono amanyikiddwa nga Sheikh Nuhu Muzzatabate. Then oba ovuddawo ku ttaka kuno kwennyininnyini abadde alinako nasale bedi y'emmwanyi eza corona coffee zaatunda nga zino zibadde nga zimukolera nnyo ssente mu bungi okiwulira abadde musajja mulimi ng'alinako emmwanyi corona coffee byonna nga bikwasaganya okulibadde akute n'amaanyi walo neighbor we amanyikiddwa nga Gerard Kawere ono nga mulirwanawe yategeezezza yatugambye bw'ati okusinziira ku Gerard yagambye nti Muzzata abadde alina enteekateeka z'okuzimba ennyumba gaggadde ku kyalo mu ttaka eryo lyennyini abadde yasooka kuzimbako kaabuyonjo ez'omulembe ddala era nga nnene era ng'ali mu kuteekateekawo enteekateeka z'okuba nga azimba amaka era mbu Muzzata abadde na pulaani y'okusenguka ave Kawempe agende abeere ekigogwa kubanga kigogwa kumpi nnyo obwakavaali matuga bwotyo kkirira bwoti obuli kigogwa kumpi nnyo n'ekibuga ate mbu kyalo kisirifu asobola okuba nga addukanyizaako emirimu gye bwati omukulu neighbor bwe yatunyonnyodde era mbu ennyumba zeeno ye Keti Farao abadde agenda kugifuula nnyumba y'abapangisa
okusinzira ku mukuru ono. Then oluvanyuma kyennyongera okusoma ano ku listi yange kiraga nti muzaata abadde mulunzi wa mbuzi n'endiga. Okitegedde era abadde ayina endiga kikumi, embuzi n'endiga babiwera kikumi. Naye ng'agaza atundako nga bwagabaagabako, naye nga bwagira bwafuna sizoni bwazizzaawo. Era wafidde ng'asigazaawo embuzi z'ekkumi ku ddundiro lye. Naye ng'abadde nga sizoni etuuka n'azizzaawo, n'addamu n'aleeta n'azzaawo n'addamu n'aleeta okusinziira ku biriwo. Ekyomukaaga kigamba muzaata abadde ayina ettaka eriweero. Eriwezaako yiikazi kumi n'ezi, kumi na ttaano. Era nga naye abadde ateekateeka kuteekawo ffaamu ennene, era nga abadde ng'atwalayo abalimisa ab'enjawulo ba professional farmers okusobola okuba nga bamuteekerateekera engeri gy'ayinza okuteekamu ennimiro. Abadde musajja mulimi nnyo nga yenyigira mu projects ez'enjawulo. Then oba ovudde awo muzaata abadde agula nnyo ploti ng'aterekamu ssente. Okitegedde? Abadde agulanga ploti ng'aterekamu ssente ze era agambye okuba ng'alina ploti ez'enjawulo mu bifo eby'enjawulo okusinziira ku listi bwe yalambikiddwa. Ekyobulala kigamba kampuni ya muzaata eya muzaata and others hija and umra etwala abantu emeka. Muzaata abadde agisinzaamu emigabo era famire ye kyekimu ku byobugagga byetunuulidde mu kugabana okusuubirwa okubaawo mu bbanga ettono ennyo. Kampuni ya muzaata y'omu ku basiraamu baasooka okutwala abantu emeka. Era nga kampuni ya muzaata and others ebadde nga emirirawo nnyo akikoledde emyaka n'emyaka okuvala yava mu yunivasite y'e Madina, abadde nga atwala abantu ebweru. So kyekyo then abadde n'emmotoka eziwerako abadde akyogera lunywe nti wadde si mugagga nnyo naye afuba okulaba nga abeera n'emikwano emigagga eginaamuyamba. So ye bwatyo bwabadde alinga mugagga muko naye ng'ayinawo n'emikwano egibeera gintukanya obulamu bwe. So ye mukulu oyo Sheikh Muzaata ebyogera byalwanirira mubiwulidde mibasomedde ebireese emberebeza ey'amaanyi. Kampuni etwala abantu ebweru, ettaka eriri ekigogwa, ettaka eriri eluweero, ssaako ne protesta zingagula ennyumba ya Keti Falao, ssaako kampuni etwala abantu nagibagambye okudda, abadde oba edduka eridduka ly'ogundi abadde akyalina etunda ebyatike Nakasero. Kale nze wasomani bwe bali nnyo okuba nga mutugoberera.